Ennaku z'omwezi ziri 24, omwezi gwa 8, omwaka 2024. Mbalamusizzaako baganda bange mwenna abatuwuliriza n'abatugoberera ku mukutu gwaffe guno ogwa Map Media TV YouTube channel. Ebintu ebyewuunyisa bingi bitandise okweyoleka, ng'oyinza okulowooza nti bya bulimba, naye nga byewuunyisa wano mu ggwanga Uganda, nti ebintu mu Uganda byewuunyisa okubeera nti bibeerawo, naye ng'ate kikwewuunyisa nti toyina kubyewuunya kubanga bibeerawo naddala mu Uganda. Zaali ennaku z'omwezi 25 Febu omwaka 2024. Omutaka Lwomwa akulira ekika ky'endiga yasindirirwa amasasi ng'anaatera okuyingira ewuwe. Omutaka Lwomwa yoyo akulira eyali akulira ekika ky'endiga. Wabula mu bigenda bivaayo, waliwo abantu bana abaakwatibwa, omwali n'omukyala, omwali n'ekizibwe w'oyo omwami omu abadde ateeberezebwa oba ateeberezebwa okutta. Baakwatibwa ne bateekebwa mu kkooti era babadde bavunaanibwa. Mu bbanga eryo lyonna lyonna baatutegeezaako, poliisi yajja ng'etutegeezaako nti waliwo omwami ayitibwa Tabula, Lujja Tabula, oyo yali anoonyezebwa nti mu baakwatibwa erinnya lye lyawulikika. Wabula poliisi yateekawo ssente era n'etandika okumunoonya, ebyagambibwa nti emabegako awo poliisi yamukwata n'emuggalira. Poliisi olwamukutte bye tujjayo biraga nti yakkiriza mu maaso ga poliisi nti y'omu kubatta, naye era bw'atuusiddwa olw'okuba embeera bw'eti etera okubaawo nti omuntu baba bakutte ku poliisi batera okutulugunya n'oyogera by'otaalyogedde, oluusi n'oyogera ebitu ebikyamu mu kwagala okwetaasa olw'emiggo n'embeera eba ekuyisiddwamu. Naye olunaku olw'eggulo, Tabula Lujja omu ku bakulu abavunaanibwa okwenyigira mu ttemu lye yali omukulu w'ekika ky'endiga, yinginiya Bosa Kakeeto oba Amini Kakeedo, olunaku lw'eggulo yatwaliddwa mu maaso g'omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road, Ronald Kayizi, okukola kye bayita extra judicial statement, ng'eneekolebwa omuntu abeera akkiriza okuzza omusango mu maaso ga poliisi awatali kumukaka. Jjukira nga bwe nkugambye nti omuntu yenna asobola okukola statement ku poliisi wakati mu kukakibwa n'atengererwa n'akkiriza. Wabula ono yatwaliddwa ku kkooti, eyo yo tewabaawo kukakibwa. Era omuntu okola ky'owulira ky'oyagala okwongera okusazaamu biri bye wayogedde ku poliisi. Ono omulamuzi yasoose kumutegeeza nti akimanye nti buli ky'agenda okwogera byakweyambisibwa ng'obujulizi, ye era kyamutwalidde essaawa 5 nga bali n'omulamuzi Kayizi ono wa Buganda Road, omwami Ronald Kayizi mumumanyi akulira kkooti ya Buganda Road. Wabula ekyongera okwewuunyisa, Lujja yategeezezza omulamuzi Kayizi nti ensonga eyaviirako omutaka Injinia Bosa okuttibwa, muwulirize nnyo wano, nti ye ne famire ye batta taata wa Tabula eyali amanyikiddwa nga Isirayeri mu mwaka gwa 1989, nti era mpaawo ku bano yavunaanibwa lwa kuzza musango guno, ye kwe kusalawo okuwoolera. Owulidde? Tabula agamba
nti injini ya bosa ba beta ba mukuta kitawe eyali amanyiddwa nga Israeli mu 1909 ayinu mu 1989 nti era mpawo ku bano yavunaanibwa lwakuzza musango guno ye kwe kusalawo okuwoolera ayongerako nti Bosa ne famire ye Bosa oli eyafa eyattibwa omutaka lw'omwa tugamba jjajja lw'omwa eyattibwa oyo yakubwa amasasi ne famire ye beeko baana ne batunda ettaka ly'obutaka bw'abendiga embaale mu mpigi oluvannyuma lwa Isirayeri eyali lw'oma okuttibwa ng'ono ye yali taata wa Tabula amalaalo ge ne bagazimbako kaabuyonjo ebintu bino mbiwulira nti omutaka lw'omwa yeekobaana mukutta taata wa Tabula eyali amanyiddwa nga Isirayeri wabula tebaakoma okwo ne batunda ettaka ly'obutaka bw'abendiga embaale mu mpigi n'oluvannyuma Isirayeri eyali lw'omwa okuttibwa ng'ono ye yali taata w'ono Tabula ono kati gwe bavunaana okutta wabula ekyennaku bwe baamala okumutta ettaka lino ne baliwamba amalaalo ge ne bagazimbako ne kaabuyonjo ekyabawaliriza okusenguka okudda e Namulonge Tabula agamba nti Bosa yayongera okwekiika mu kkubo lye bwe yagezaako okufuna ebiwandiiko ebirago obwannannyini ku ttaka ly'e Namulonge bw'atyo Tabula nga lw'omwa omutuufu okusinziira ku ye kwe kusalawo amutte akkiriza afune ekitiibwa kye ky'agamba nti kyamunyagibwako oyo yategeezezza omulamuzi wa kkooti Tabula yategeezezza omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road amanyikiddwa nga Ronald Kayizi nti ku bantu bataano abaakwatibwa ne bavunaanibwa mu kkooti y'omulamuzi wa Mwanga II okwenyigira mu kutemula Bosa bannaku bano tebalina musango nga kizibwewe amanyiddwa nga Nuwa Lujja yekka y'omu ku batemu ku bali abana abaakwatibwa aba omu yekka ye alina akakwate kukutta ye kizibwe w'ono omutemu Tabula agamba nti omukyala Mmire Nakawenda Naluwenda nga muwandiisi mu kkooti ya Kisekwa talina musango nti wabula yakwatibwa olw'okuba nti yakubira Tabula essimu muwulirizamu abakuba essimu okumutegeeza nti Bosa yali attiddwa nti wabula teyaliimu mu mupango gw'okutta Bosa wabula bwe yabuuziddwa ku buwango 17 obwasiŋŋaanibwa mu ssabo ly'empigi yategeeza nti yabukuŋŋaanya kutereeza mpewo za kika wabula mpaawo muntu n'omu gwe yatta Tabulwa waakutwalibwa mu kkooti ku bbalaza avunaanibwe bannaye mubiwulidde omusango guno guggwera wa bino nno si bya diversion bino ebintu birimu okuttibwa kw'omuntu bino birimu okutta kw'omuntu nga n'omuntu eyatta baamucunya n'akkiriza ku poliisi wabula kkooti yagaanye okukkiriza ebya poliisi n'egamba tuddemu tukole endaga statement buto oba mukiwulira era mu statement eddako yakkiriza nga ye omu ku baakwata ne batta omupango yagulimu ne batta ng'ali n'oyo yennyini gwe baakwata n'emmundu gwe kizibwewe naye ng'ali mu kuwoolera mbunoono yatta kitaawe
kati nono natta asobola okweddiza Entebbe. Bintu bya Buganda birimu obuzibu. Omusango guno gwawawaabirwako ono n'agusinga mu kkooti ya Buganda. Wabula omusango ne bagumusingisa n'akola okujulira ewa Baffe Ssaabasajja Kabaka. Wabula yagenda okuttibwa ng'omusango ogwo Ssaabasajja Kabaka tannaddamu gguulira nga gye bajulira ebiba bigaanye. Ndowooza okuva mu kkooti eyakisekwa bwe mba neerabiddemu mujja kumpabula. Kati awo wali obuzibu. Ennyumba eri ekyavaako waliwo kuli okuttibwa kw'abali kw'oli omukulu ono taata we gw'agambye, ate n'ono n'akola ensobi n'awoolera. Mukutta ono yakkiriza. Ekibuuzo kiri wano: emmundu eyatta, emmundu eyatta ono yagijja wa? Era bwe banoonyereza emmundu terina balala be yali esse ku mmundu eyo, kubana abatemu abazze batta. Tubuuza obuwanga bwonna bwonna obubadde ew'omusajja ono yabukuŋŋaanya yabujjanga wa? Abadde ng'asimula amalaalo? Ebibuuzo bingi nti abantu baffe abattibwa emmundu zibadde zibula, eno emmundu erinako obumanyi? Tujja kudda nga mutuwadde ansa.